Uganda, BYOGERE. Kwegamba n'embeera awo omanyi omuwalabu wayamanaye ennaku eri ebweru atakikubangako ekiyo asobola okunyumiza n'oseka naye ekintu kye nalaba era ekyanneewuunyisa era n'ekyanteekako ennaku ku mutima kwe kuba nti bampisa okunnunda ne bannunda ng'ennyaanya bakulonda batya ennyaanya eneeyengedde mu ofiisi Yomanyo ku nga ogenda n'olonda ennyaanya n'ogamba eno nnungi eno si nnungi eno mbi nange n'embeera ali ku layini naye ng'osabirya wakiri bakulonda bannonde ngende omukazi eyasooka yali bamanyi luwalabu lukanze luwalabu sirumanyi kano mbadde nkeerabidde bannaaye mulekerawo okumpako ezo ti mufumbirwe baagala ng'omulamu agende eri bannaaye kiri ku TikTok bamikwano Ayi musajja tonda bafuna mukazi nawe. Siswa nenda. Siswa akweteeka mu kifaananyi kya Rema. Musajja mukiriza. Mukiriza. Bannaye bafumbiza Kenzo. Ngenda okutuuka ekifaananyi kyange kiri wa Kenzo. Ngenda okwekyusakyusa. Naye oliba oli awo. Ngaki? Ng'alumbye mu inboxi. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli naawe. Mu kusooka ng'agenda. Omanye abonabonereyo nakiriza ne kuno omulundi sakiriza naye ate ekyennaku kusaawa esembayo ng'agenda ate neera naguma naye ndowooza amaziga go gali kungulu ogakaaba mangu nakiriza wano mu kusembayo wano tugende nga neekwezo saagala agende nga ngumanyi oba we n'abaŋŋaanya anaabireka obaŋŋaanya omuwerekera Naye munnange viza bwe bayafulumye bayafulumye. N'aguma. Ne ssente oba wazisasudde oba wazisasudde. N'enguma ne muwerekera ne muvuga ne mutwala. Naye gwe tewafunangamuko ku mutima gwa Abaganda bange nga tebanjagaliza genda luno mwenyini akkiriza mu Katonda. Bali bagamba mayinza naye ndi mukkiriza mu Katonda. Naye waliwo ekintu nina we ŋŋenda omutima ne gugaana ne ng'akankireke. Nyinza okuba Katonda nina kyantaasa banno bakukaabira bakwegayirira sigala ng'omutima gwo guguma. Manyi waliwo zabuli egamba mukama emusumba wange seetaagenga nange seetaagenga kati nagamba mugambi mukama gwe musumba wange nkulembera yonna gy'oyagala ŋŋende era bwe nagenda bano nabalekawo nga mumaziga ne maama namuleka agamba kale omwana azeeyo naye maama naye atakikkiriza tayagala atekuolo taata ye teyakkiririzaako ddala Kuba eno story empavu tusobola na kujima. Kuba ne kuli ogwasooka tata twamukisa. Tumugamba yagenda kukyala mwalimu Uganda. Yamala omwaka gumu n'ekitundu nogwe yamalayo nga tamanyi ko najjayo. Story empavu. Naye ku luno we yategera na twavaamu ng'alina okubuulirwa. Nini yateyakkiriza amaze omwana wange bakale kitubeerewo wano. Mutuufu. Nakusawa esembayo ng'essimu evuze. Gwe tewamuwerekera oba wamala n'ogenda. Namuwerekera ne taata yennyini twamulekawo nga apondoosera talina kyakola. N'agenda ku yapoti. Teyagirinnyayo ye. Ate yagamba wagenda. Ne mwetwalira. Odda wakati. Era nga bwe ngambye gwasooka nagenda Oman. Ogwaddako era ne ngenda Dubai mu kiyumba. Naye ekiyumba ekyasooka ekyo kyo nakyo tekyambeerera kirungi ekyo tekyambeera kirungi ne ngamba ofiisi nze wano saagaddeewo ne banzigyawo ne mbeeraawo ku ofiisi yali wiiki namba ne ndabanga sivaawo ne ndabanga tebannona waliwo banno boolabako we bali n'abaliwo baliwo beeru waliwo omwana mposiko gwe nasanga bwe yandabirirako omwala we namusanga bulwatuka ate naye wuuyo n'agenda kwegamba n'embeeraawo omanyi omuwalabu wayamanaye ennaku eri ebweru atakikubangako ekiyo asobola okunyumiza n'oseka naye ekintu kye nalaba era ekyanneewuunyisa era n'ekyanteekako ennaku ku mutima kwe kuba nti bampisa okunnunda ne bannunda ng'ennyaanya bakulonda batya ennyaanya eneeyengedde mu ofiisi omanyi nga ogenda n'olonda ennyaanya n'ogamba eno nnungi eno si nnungi eno mbi nange n'embeera ali ku layini
Lengo osabirye wakiri bakulonda. Banonda nyende. Omukazi yasooka yali amanyiri wala broker nze wala busirumanyi. Oina ngamba ngataina n'obwana tengo bwana. Ningamba sija sokola. Yajana bo office okulonda. Ngabanji. Ngabanji ningamba nenda bika yo mukazi ngamazo mtu nuli abwenti nenda bantu yotajja kumbelera mwangu. Ningamba ba office nzawo sija kolawo. Nenzirayo. Nimmalawo weekend alemu nenkubira nembagamba nganze mbiko ya tempo yanjaga kuddaka. Nganze kati mbiko ye. Aba osirika ko watu bachogo bagamba. Ngambo ina mbiko ye mazo weeks 2 ko office omukala. Kati onatana kugulira. Nembera wo netunulira bana abantu okufata chiva wala. I know. Nzijukira natu nali nafuluma bwenti netunule atwali mukalina wetu agune tuna wasina ngamba oba nvenu waguru ngweri yachiri batwale mulambo. Ekintu ekyo nakyogera sijja kukirimba. N'emirowooza mwawo ne bano saayi banyumiza. Emaani nvaawo ne tugenda ku ofiisi. Mukama yali mulungi namugamba njuka nafuka mugamba Mukama najja kukola. Sajja kutuula. Wenkomawo wanewaka ngenda kuva ku kikomera kiringwe kati gwamanyi. Nange nga ntambula nga batwa ku ofiisi nga baddamu nga batulamuza. Nsero. Nga baddamu. Yanaku naye bisesa ate byewunyisa. Nga baddamu naye nga babene. Nsonga za slave trade. Ate okiride embuzi yange. Aleri nawe. Eko ke badde tete embuzi yange ne kati ekomye. Abantu batuwadde wano ebyokulya by the way. Tuli tukyali gayaza Emboozi nze abagamba banayize mbanga ni mu interview n'abantu nze saa nyo bamala ku mirembe era namakula tubira awo nacho yagala kubo yagala kwechusa kwechusi guno mukuto gwaffe tutusagala ebyo byakutuulawo biyiwe abatuza ku matibi oberanga anyway kasi kama yalo kubatenga bajukiza tuli wamune banafa ba akuthura agency a company twala abantu bweru Esangwa kasanga tiku MG Plaza okulirana kasanga ti police station abasajja sasula milioni emu n'ekitundu abakyalo sasula mitwalo 5 ne national ID passport air ticket za bwereere then waliwo emirimu ejiri ku ejiri Poland milioni 8 ne sasula ke mitwalo milioni 3 then endala 5 sasula visa etuse kankutegezeko ku Sheikh Yunus Zaid asanga bwasaidize mutundwe nengo nsemberedde jo Peter esangibwa mutundwe ku mutundwe nga ku Kampala University osolo kwatengo ogera no sokwate abakutasa muzibwe byenja ole bikutawanya no sokwatengo biranga abantu nambiri ku screen zikozese sokwatenga okwasaganya mugeri ya mobile la B2 squared collection eno duka lyangoye lisangwa mu kibuga wakati ku Gwanda Plaza mwaliro gwo kubiri KP84 genda nabo sokwatengo bakoze so yambale onyume sokwatenga we yagala tuli wakati mu Emboozi ya muna TikTok Maina simbule Emboozi ne Muhammad wani ya TikTok ne nyumira nnyo. Soka TikTok abana bano bayine Emboozi za manya ate nnyo nnyo ate ziyigiriza mugeri ya mobe ndala. So je tulimu bamwita Namakula. Namakula ekisingo mutunda abantu bamufananya Rema. Naye ate kyempulidde kagwa mbu ye tayagala mumufananya. Yayagala muyita prosi linyalye era ne Namakula lyayagala okwati. Ya mwegomba ngo muyi. Netayagala mumufananya. Kubaa ilirinya tedigirira mwa. Tayagala kwe agala mwori ya fayana joni blaka chiyekola. Kwa mula bako? Nile bile teofuzibwebio. Liyo mwana ye ya gala. Rema tumuagala. Tumuagala nyo kuba Muganda wafetu edira chimu. Na ye. Tetuagala uligama ati Rema. Amuite Namakula prosi afana na Rema. Kuba nafi Rema tumwaga. Selebu wafi tumwagala. Wow. Unayagala Rema. Nga nange wenjagala kamilioni. Yo kamilioni. Yene. Kamili wangoyo. Newe mbusanga kubusanzu wali. Eh? Echitegeza tukutwale yoku. Ho. Mama. Unariyo gede chigambu. Wane uwe mwagala. Tunja gena kwa kamili. Nange teka teko gena yali mulwadde naye. Yali njogera kwa naye. Nga sina wakumula batu jagina yoko. Njakuba msanyo. Njakutuwa la yoko. Kamilioni. Anyway. Tumade tuchagina maso. Nga uchatu nyumizu kulonda. Okunonda. Mbade nchua bagamba okunonda. Bakukua batu kuata. Nibatu gira webati. Nibapanga. Nibapanga. Katu omuntu oria zoku wa galo bafuna. Najua na gamba ono.
una mukadde kadde uno mutono tono ono mami ajja mwegomba kati nzo obunya bumatama ana era bakuze mule ku mulundi omulala obunya bumatama cheza obunya bwa manyi aha kati kweyo line ya soka ningwa ku line yo kubiri ningwa yadda kwa mukasi nanga matodamo okusmailinga ya abali bagira wali nangamba todamo okusmailinga nangamba wanje nuna emba ndiawo mukama nanyamba mukazi ya jo kuno na yali aba kundi yilak oyaita ina busibo eyo ya jo kuno ne yali aba yilaka ne yali mweru nyo oyantwala ndi njagazaje ngenda bulungi nezijaye ngweye zange ensanyu say oh wi ne bantwala yiraka yali no te yali tebantu yali muyiraka yenga ali mu Dubai ahanga ali mu Dubai yali mukyala musawo na ntwale uwe kati we yantwale uwe abana ebe ne bantu nundi yabala bande mu Dugavu bala babero ne bankola we bati eh obeka ku eh ma eh kati wo mwana we yankola bwati natova ku kintu kyo kyannuma nsirika mna yatesaga kudda ku office nembera one nguma nenguma nenkola omwana omulenzi yasinga okumbonya bonya kati uno obuto bwonga bummanyidde butanise n'okunjagala sidi erabira omwana we yakwata na wandule dusu wali n'agamba nti mponya aye for real ya ya wandule dusu yankwatako n'akwata na ya ni yasa wakatuka aa ngawe banga liisewo kale nga liisewo kyava akwata na wandule dusu ne mugamba lwaki oli wandule n'agamba you smell kati ekintu ekyo kyannuma n'embeera o neŋŋamba mpunya nga tebaŋŋambangako nti ate baŋŋamba nti banaabo abakulu abo ai bali bawunya ate omwana n'entunuli omwana yaŋŋamba nti mpunya nga nze amwoleza engoye yes omanyi kyoyitamu manyi kyempitamu nasirika ne mutunuulira bwe nti neŋŋamba baana naye ng'ekintu ekinsigaddemu kati nga omanyi tubeera eyo mu bigrupugrupu kati ya wangala amagezi kati we nachogera ko linangamba wa process gwe kago bakigambye aba bantu aloza fina tukola chifu abaduga kutuunya kati we yachogera bwato ne ngambe kitegeza ne chita na chivako ne na chasigane kati chicha nomo mwana okumpita anti mpunya zo mukazi alabika point kale cha nomo anyway so awo embere yatambula bulungi awone nkola namala omwaka gumu n'ekitundu nga ndaba kati ate yo sijja sisa asobola n'engambo mukyala kati omanyi era njagala kudda kati owoku office owewaka yera nambeera mu bwenti one ntandika okulaga nti nze mbikooye olwama naleeta omukozi nandika n'enkomawo we nakomawo era namalawo lyali bbanga lyawo gwali gumu kitundu kati ata onengoba kukudda atebwe Dubai era wano wadda bulungi akasente kaliwo wano kaliwo mama akakozeze mu kyokaagala awo at least oga katonda nyanukudde kati awonenzira mu amaanyi ne ngamba olaba kino nkikoze yake eji kati ngogase nejeri tejuwera awe esatu ngogase nejeri omaani esatu kitundu kati mukama nanyamba ate ne nina kampuni ndala gye nayitira mwawo eri awo kiwatule eyo ne nyamba ne mpitawo ne ngenda nagenda mbwa kirina ate kati awatuli mu kiyumba nga siri mu kiyumba ofuna bed space kampuni gye nafuna ekirungi kyawo baali batusasulya bwe tusula naye nga ate ffe tusasula oba mazzi biki ebintu ebintu bye tusasulya nina okwerisa okwenywesa okwambala awo nno sente teziwera bulungi era tezaawera bulungi naye era nali siri mukazi mukyakazi era siri mukazi mukyakazi sente zange zaalingawo obutono ani agaye nti obukyakazi bumalawo sente muganda Dubai Dubai sente zitambula nusu etambula Dubai woba ng'oli okola bweru sente etambula era woba ng'otandise ogamba nti ngenze Dubai kola ngenda kukolera bweru senga tomanyi ennaku yo ogenda kudda nga tolina kyolinawo Dubai wali ebyamasanyu wali kilaapu wali ebiki kale kwegamba ebyamasanyu bingi kasita oba ng'ogenze nga tomanyi kiki kyeŋŋenze kukola ogenda kukomawo ng'oli ku zero towakyakalaku
Kati nze atama ina kirabu ufanana. Kiwaba wano Uganda. Nkoma mu church. Nasa to twala dina awi. Atu ya kulemesa abantu. Abanda bankoma mu church. Generation yiddako we nakugasa. Nedda sikulimba kino nkigamba n'abaana abalala abali e Dubai abagenzo okola oba n'abagambo gendo okola. E Dubai byamasanyu bingi. Nti kati tukomye owa. Ne wanera tota wana yadi. Nezo kwa ila wakomira omu COVID. Nakomira omu COVID. Nesi mkazi wagina mkimu kilani. Kwa familia fiti wali ila tata na achitegira. Tata. Familia ya fiti wali anywa. Omu kodomi unamufuna. Kati ulinzo kwanga. Na o iso urobo omu kodomi. Kwa msaazo teke Emboozi. Kali. Anyway, Emboozi chali nyuvu. Tuchageza kukumatenga tutambula mungeri emobe indala. Nyagala tuduke koko. Wokoma woguno omulundi. Gweguno ogusembyeyo. Guno gwegusembyeyo. Woyogere ogusembyeyo kitegeeza nti gwegusembeddeyo ddala. Simanyi. Kubanze kintika butisi. Osiimanga Ssaabasajja. Nzira one ngamba. Kati nizo okudde one ngamba kali njagala kakolerera. Gwenjo. Naye teweevuma. At least. Oba nkugambe ntya. Kinsanyusa okubanga nange ndiko mu nsi yange. True. Tekigenda kunsanyusa nti ndi bweru e Dubai wa ensi endala. Ensi etali yiyo. Tenyuma ate tebeerekikamu. Kati abantu be wasisinkananga emikwano omanyi waliwo emikwano gy'otuukesea n'osisinkana ewantu. Egitandika okuteekamu embeera endala. Abantu bakugamba nga tugenda tukyakaleko ng'oyogera ki? Nze siri muka oba nkugambe ntya. Nga muli e Dubai. Omukwano ogutanzimba sigwesembereza. Wendaba ng'oli omuntu atagenda kunzimba oba okungattako sikwesembereza. Era wende oyagala bakungatta ku batya Namakula. Njagala omuntu atula nanga kati prosi ompise Namakula. Lyoyagala Namakula. Njagala nnyo ne muita semwogere. Kale. Njagala omuntu atula onangamba Namakula. Ewako osubira kola yoki nti subira kola kino. Ha, tereka bwoti ne bwoti. Oba omuntu atula onangamba nangamba Namakula omanyi kati tukole kino ne bwekiti ne bwekiti tugenda kujja mu kino oyo mwagala nnyo. Okusinga omuntu agenda okungamba tugende mu club. Club tayina kye. Kati ayinza obutatandikiriza mu ekyo nena asooka kuleetera kino n'amaana akuyingiza. Bwanteeka bwetenga era muta. Vaawo. Ngovaawo. Kati tulina na mikwano. Netuli ku ki? Nefe nga mutulina. Gwongattako. Kati gwoyina ky'otwongerako. Kati wano onda. Oyina ky'ongattako. Nze kisooka wembanga avuga piki nga naawe ovuga piki. Tori chali wange bwana. Tubeera okuba mbozi kudda waka. Webikoma. Njagala omuntu annyongerawo kati awo yaba kati njagala wembanga nina bitano ngoli ayina lukumi kwenjagala. Kuba agenda kunjigiriza engeri gye ntuuka ku lukumi. Fede tulina mikwano. Wow. Ate mutuyigiriza ekintu ekintu ekyenja. Amazima ono mukwano gwange muganda wange. Nakirayo nakisaki baganda. Nabagambye mu kusooka ne wabeerawo obyane muganda. Ate mukwano. Fede tuli konti nze mukulu we. Obone fetwe tuma ni yakutumye ngatono oyomba ne tubera omukusaga ne roza siulide kati wali olende wedudolede okubira ye ani akulagirira yegwe sebo angambi gendo omulete muganyi nera wenzise yo nangama akugambi dayo nenda atanga sikambi ntu bankambu wali the last we are free. Zenera wembanga mvuga boda nguvuga boda toli chali wange toli chali kunyumya kwa senoti ngaba tutta full stop. Nga tubuze omuntu. Twale sonu. Omujapani fusko. Kazi esimu jinsi kaza musimu yange ya mwami kakalaamu. Ii mwami kakalaamu wangamba kukula wote. Gwa nyongira ku. True. Kati ate gwe ate lwaki okuba n'omukwano nga tuli ku level y'omu. Ya. Kembere ng'oli azze wali n'asaba obuyambi. Uyo ba nzamwongera ku. Mwongera ko yes. Ne kati nvuga boda nvuga boda ogenda kumpa magezi. Kali enewe. Muli batufu mwengeri ya mwengeri. Mwela no wataksa renga nzimbuga boda. Ok. Adina tetajia wangi. Akomeri. Akomeri katiko kakalaamu kwa kwenye. Tane nyingiza mwenyu. True. Ila tu sebambi. Ila mwe balikola. Mwe balikola na makula. Katichohola wa gama zono mwako bujulizi. Sibi ila nyo na hii. Na hii nteka wane guno mkone bagutema. Nti.
Tagenda mukirabu. Fe wafe tetunywa tetuina kintu kye tukozesa ya. Sikozesa, sina kye kozesa. Sasa ina wagambye muntu no ba loko down, ne wabanga si loko down. Tetuina we kulaga ne kamilion ni nze ne bivuru madenge nambya kina gena nga chimuchigunda. Aina wangambye. Mbutu ya mbutu kizi. Aina wangambye. Mbu omuko genda mmoja wa. Hey. Okufuna omusajja taina kuba mu club. Hey, chitufu. Na filati tuwa nze sinywa mwenge. Sije mu club. Nedda. Anyway. Aso we did them. Hey, nje did them. Femu kama ate, by the way. Ate, olaba wachi wa gami ntindu tukote. Bwuri uwe ilanga, buli kintu chonina chonwa stress oje jako. No gama ntindu omusajja nja kumufuna. Mukama buli kimwe kintu chonina chonina. Wabanga yategeka nga tojja kufuna musajja tojja kumufuna. Naye obanga yategeka nti tojja kufuna omusajja n'omukazi omulungi. N'oyo naye aliyo nga alina omukyala mbonyabonya. Mukama balina mukama ekintu kye yakutegekera ojja kukifuna. Kati guze tetukumanyi tukuwulira ku radio ze wano obanga gwe alina okubuwa ono kati oze. Nero kuluno mu oli wabanga nero kuluno muzi munina muntu alagaliza anyway njaga tuduke koko ku nsonga ya TikTok katon otide atide njaga tuduke koko ku nsonga ya TikTok ya you create a page mutandika page muzimbe ekintu cho ulira konti waliwa kifunye oba just otandise ekintu ekikusanyusa omutima mungeri ya mwabenda. Kanso ke mkudireno. Nasoka ni nkula akaunti ya. Teyatambula. Mumanyago. Mumanyagange. Teyatambula. Kati brother wangu ono mita Bravmon. Yenawa mle. Omuto. Mchibi Vincent Simon. Oyo nao koleyo. Kati watu wae tutavusemu uchi. Chaba ngamba. Ah. Nene prosi. Cheva mugamba kankubire n'akayimba ku TikTok ogoliawo wekoza. Mm-hmm. Kati ne nkwata akayimba akakarema, akayimba akarema ke nasokerako ne nkayimba ko ne katambula buli wamu. Akungenda kuyatenga ne SMX. Nga ali mabega bwati omulenzi oyabeerere mabega. Ah, ne dava kwako. Walo ke nakola nga nemu nga ndika vili nkakola anti. Obusolo kajjukira. Kati atakoze sikajjukira. Ninkateekako nekatambula ngenda okulaba ngamba prosi tukulabye wano tukulabye kusimira ku YouTube tukulabye ngamba what? Ne nestabifaako ninne nkulo bulala naye mikwana ejali jabula jikomyeo aha kati brada brada ngo yalaba ngaye bulijjo byakula tebitambula nafuka mukwano gwange kati ngabuluwage no take a video prosi jangu namakula jangu nganzi janga tuyimba nga katambula. Kati alaba atuse. Ho nangambo manyi kati eno yijamu tujikwese etukola entukola. Ngadiwo. Entani kokola na ye olatu kane tukola nono olatu kane tukane ka sister kanga kala kati wetu watu kane tujifula anti yachi ya family. Ya family. Wow. Wow. Yo mwakolira ko. Ne nga yo omuntu ajisingo jukolira ko. The scenes ajukolira ko. Mwino mufuna. Ya jukoli lako. Okuja kufobela munga. Either tulipunga nga family. Chengeza kukama. Sobo la jufuveli nze nga Lawrence. Ni nimbila kaka iba kwa yo TikTok. Kwa account yonu. Eyo jemulina. Ye ya jimbila kongoma. Katideni wetuwa njagituwa gado bela munga. Ya gade okubela munga party ya mabili. Katideni na jana atusabu. Kati aha. Otandika okuteka yo video bote. Emi mwongira baji followinga ne no luimba. Waliwe nyimbe zimuze bansabanga sizimanga. Bako contactinga. Just odie awandikana gabane crossing kwagade nyambon sindikire kana akayimba nga mazima toka maina ino kusanyusa omuntu akozeche. Akakuweza. Akwada galagalechia. Oli walo ne yanga crossing ina kuwa sente nyambo nyimbira akayimba bwe kati. Nimugamba seta gasente zonenge nakakuyimbira kwega nga oyegaga sizanyate muganda wange nenda sikwegaga waza eno platform yo nawo ino kufuna mu uri no yaji yansabira mu ngeri je star yagale yokuba nti ampisiza mu amaso yawo yo ira kitufu omulaga nti kisoboka aha yansabira mu mbera eyokulaga nti alozo yagayaga ampisiza mu amaso sijja kwogera ngeji yachi ya chikola galoza bitaga sente zikuisawo ku olulapo omuntu ogwe yayitira mu okunsaba akayimba namugamba nti Emboozi zenkozesa
si ya sasulu mwezi. Obolu naku. So engeri jayo gedemu kwetu, sijia kakola. Ila saa kakola. So, njagalo mtu, neo watu mpade, neo kale kankakole, ugambe eprosi ya kankole debulu unji. Ompe. Na yate mbuka kole, njia kusa sula. Obanga ndagide. Washite gira. Obanga ndagide. Kankole. Neo, ni mtu wako ege, ndereza. Kali mwangu. Aluwe bugambo boyo yogera, nebukungo vya lunakulumu. Misoke. Uchegeze, njia, chikutakula. Na ye nsaba. Omuli langa ofinza appreciate omumpademo akatiba kange nze ndi mukazi mundi mukazi mwangu ngoli mwangu jendi atende muzibu nyongo oli muzibu jendi ezo na mpisa za Rema kama ewo nala bugamu bwasiba bwogera anyway njagala ontambuze ko mutambula na ye oli na ye mukubo waliwo buzibu wanji Kasana ulabiyo kukotu sinya kamunga. Zeba asajia bangu hili debeme bangu za musenyu, bangu za buloka, siva tigira. Weba tiyo. Katikwesa siranza alusa agalu mvuga kupichi mtu wale mtaoni. Tuweko vya tusugula. Pichi ya nemera wa munda za abaza dine njizi mabiga. Nga watu wafuse chizio. Ato uwa masikenu ya kule itia. Uwa nitu aso kanituwa mula katiba mtegira. Ne masiko rakamu wati ne baru realizing anti oba Rema mama kale tutomeri ne bayika mukubo nogeza ko na mundeke wa okakananga pichinjiziza kuduka ate oli safe na accident bafuna accident olwa bantu au wanu mocha midde wanu songo bagambe sinze Rema sinze Rema sina makula prosi oli na makula Rema bagambe mbere eno wamwe mbere eno mukyalo ddala no oli amena muti amena wa Rema abena wa bana mugongo baya tukinda mugongo kati baya abera wasimani mulekera okumbukira mugena kunkuba ebigo oh Ndiyama ne pichi ya kubada. Pichi ya tukubira au nga watu lete misinde wa manye ye. Nga mabwada bajela misinde. Ogira oti. Nga punga kubi wazi. Na hene unya bakulabye batya munda muli ama angu wangu. Waligambe tituli mbaka sana au ulabye gomu. Na ya tukugambe uke nso video bado gendo kora. Kuyimi ni asingane katu chari uo. Obu uzako he. Singo chari wo, waino muta wanya, avere, aveyo, avere, wali na ye. Baveri na ye. Enonga ni mbade mwakajayo. Neriju wavera, koze utukide direct yenu. Utukide direct yenu. Ateo kumanyike nyo na manyikile ila andu wano. Kati abeno weba nsumbu, mpasuko bambi, kantunena wano. Olo inagena mtao nyokuwa kone vye ngula ni yafuna yu kuchidabo. Bambi, thank you so much. Omwalo yose. Soko ndemu wakantoka, thank you so much. Thank you so much. Kazi jukiza Rema uyanzigira ko bawe mu interview na gamba thank you very much ne mukama natamula na mujao damu zoko kadde thank you so much mukwano yampe kirabo obona ndaba hariyo akitakulaba mukama akumpele omukisa webale kunjagala musajja muchala bambi mukazi omwala Nali ntudda omanyi nogenda mu kibuga kati ndi mukwekweka bwe ninga serebu ya Allah ninga serebu nobeera wali ne wekweka ogenda okulaba ali bwakulabye namakula nkulabye enviri kati mwa matesi ya malako na wiki naba akagenda ku TikTok ezo tuzikoye welalira nalaba sebo omuntu nga agamba leka yayogera ke kiri kimu ku comment muna agamba Walo nalabika bulungi. Eba mbi abulamu kati enviri ziringe za Rema. Ne sente. Ba nenga ni abana abantu bamanyira banna. Eka kati walo comment ndaje wajja kanyotala ya gamba. Naichi wala kino kirungi. Sibadde kibulamu ka sente katono nyo. Tuke ku bulungi ku Rema ne Rema na yati. Weba tu bana eno omukyala bana amutiisa. Rema bajja mutiisa mukazi watolemina kunsisinka. Oyagala omusinka. Nga lwaki? Gomanya okufaana na serebo. Oyagala mulabako. Njagala mulabako. Nena omuyisa wanze go yagoba. Nakuyisa okukukusa.
Kanaini, ya abantu abangu wa mkumi, ukumaka katiwe bitu use, nina abantu wa ino kwa sisi nkana. Nina abantu kudamu kwa sisi nkana. Uwanga, mbeira buwetu. Anyway, abatu wa kumukutu kwa Uganda Byogere, tuli mkua ya wayamu kwa bambi na abantu bano, aba TikToko. Ebisele bisinga nze mbeera mu interview mbagamba nnyo ntisanga nnyo muntu kumalako nnyo mirembe. Namakula ono singa sibadde free gyali ate tagenda vamu bigambo. Kubanga yadde yandabulidde oda n'agambye ekituufu kyo kiri nti bigambo byange bitono kyovola aba Muganda bwatu. Naye nawe bakola naye. Bakola naye mu buntu obw'enjawulo. So I think no, that's all okwate atufunamu kye tufunyemu. Naye kye ndi sure nina byendeseeyo. Era bansuubiza okumpaayo akadde akalala. Tukomewo naye kasuku munonya oyagala kasuku ate bantawo nuno wa mafa na kasuku mbati atene wa rugavi ku TikTok bantawo wamma nono yafana kasuku bantawo ya kasuku munonya nawe nkuhagala kati abantu babiri bembuzayo kasuku kabiri yo nomufuli wamma no yo abantu bantawo anyanyu nemu kupamira moya bachi akubasinga nokunta wanyiza kasuku no yaita nakungata na manyika bali ono nali mu taxi pamba ati okwenda nabe chipana lakwati katoli akugezeke ebutu ali South Africa kati soko mugame musajja wa pitu yaga musinkana kasuku yagala ampula bekonda ngono yagamba wagambo yagalola bekulema olawo omuntu nga wakufanana naye kasuku njagala ampula bekonda echi chenkufanana ko I don't know what I'm saying. Kuchintu chosolo kubatengo ugambe nse kulaba. Ntani kidewa uwose wendu miyakatendi aiza kakasuku. Cho ulira echiku. Cho gambo umotu no gani. Chine nse cheva detemmanyiko na eche chino chendi. Ya, like mbulamu wangu. Mbulamu wangu. Kubawa kumani. Pana. Zese moge Rollins. Tugwe katende Isaac kakati Daniel. Zese moge Rollins katende Daniel kasukuba bitu na chechimu. Ate kati mpulia nesanyo kubanga. Obuli mtu ya nago batu fananya. Wamanyi. Wamanyi ate tuba tumuagala ate nechirala. Tulina kasuku. Tulina Rema. Tetuina ya falala musuza edikeza mfamire ya mwe. Wali. Wali. Jani. Yichimbo waiza akamkuru wafe kusaidia ya mama. Amu wala yo. Kanomba denke ila video. Banai. Mulekela oku. Mulekela oku mpa kezo timufumbire. Baga lango mula mwakindeli. Banai chidi ku TikTok. Kwa mikwano. Ayu msajia tena wafuna mkazi na hawa. Siswa akwete kama chupana incharema. Te msajia mokiriza. Mokiriza. Banai bafumbiza kezo. Ngendo okutuka ekifaananyi kyange kiri wa Kenzo. Ngendo okwekyusakyusa naye oliba oli awo. Ngaki? Ng'alumye mu inboxi. Naye musuza yewe ekitiibwa bange. Mpoziko ngazenga mukwano. Mwogera naye? Nga twogera naye. Wabazenga ate mmanyi tasobola. Asobola nga friend. Nga friend. Zera ni mulabyeko twaliko kulumbirwa ba mama mistari abala ne bajjawo. Ne bagamba twagala just kola ko video call ne ne Muganda wafa kakasenti tuli wano. Na gamba teka yu. Bandangi yenze Kenzo, ndi ne Muganda wa mwemasanze wano. Kenzo mwe ya kovu juli zi Kenzo teyeraka. Kuna wana ya kwenye singo matirachi mbanyi yeraka, ne Kenzo teyeraka. Teyeraka. Ibi hawa imbe sivi manyi nyo sija kovu. Oja bite gira mkama wano. Oja bite gira. Kenzo teyeraka bambi, kubaya yu Kenzo na emu inako sitole yenga adie ukuspina. Yo steady. Kale yo steady na ya adie unayemu wangara. Nita maiti yali awezeko nange nakubako ni kabaka. Na tuliko kabu. Ano na atindaga mwumzaji ayogero kupako mwumbina. Yate, mzaji ayogero abantu abogeda. Era kyovola ba. Abantu ebasa bila party. Ate nera no omuntu nero yogera wali omuntu akuwadde emirembe. Tusobola kubanga
kati gu watu wa demi nimbi ni ufuna mwe mide. Mbani yes. Nila ubango lino mtungo mwaga. Mm. Uyogira, tuwachi watu yogira. Kati kutu ina choinza kumbuda ni stagama. I know. Mbani hey, njibiotambuzi za bini hey. Na. Anti chivola ambande wa gani tujia kunda. Hey. Kumanga watutude wano. Hmm. Walue ibuzo bi njini Emboozi njini yeto lule hao. Waneno. Hmm. So, msaga denyo jiri ingira muna nyo. Mm-hmm. Nenjile kaho, netu sobulu okwela tuliku kamera, enwe tunajikula abantu. Ate sagala mubuke bulango banange, mulabe tutuze walaku, amafuta getuvuze, temubuka bulango. Mubulabe, deni tulioke tugende ne interview nga bweli. Jabanyo mira ino, mujia kwa mumbuli lechidako, umamu etaga party 2, era njia kubanji balechida. Wanusisa ula kubula kati integedeo, tujia kubata tutuka mungeri ya mobe, mungu pisa sebo kubathide. Abanya abana basobola okunda banga nduse wani baga nti omukasajja tabanga yafunye interest mu mukazi nga yere etabuli kaseera wa ayonze mukonza agaba ayogera ya swali nako bamufananya neyo ajja kweyogirira nayo li Simon nebo natubagala anate gweka ne kasuku wa mufanana mu ngeri yewe kasuku kwa mufanana atanabagejja nakusala mu video video obo nayo ya tuliko okwa abana ba darabana abali miyaka jange Tubeera ono gwamu maanyi nti mpotanze nali mposeeko. Togwamu maanyi nti nze nsiimula nnyumba ya muntu. Nze nali mposeeko nga bansasula 13 ne mpeerera muganda wange ono. Akusome tusasula 2,214. Tobeera awo n'ogamba nti nno maama asabye omunyi ku bwa neighbor. Ffe maama waffe yagusaba, yalonda amanda, ne kati tuli mu mbeera. Okubanga tusobolufuna buli kye tukola ki kitwagala kati bato bannange abantu abanda mu mbeera yonna yonna gy'olimu bwe ky'olina okwekwasa kyonna kyonna mu bulamu bwenu kukkiriza na kusaba Mukama Katonda wo nzikiriza gw'oyinza okubanga okaaba nti saafunye kyakulya oba kyakunga saafunye nva zakuliira ku mmere naye ate waliwo atalina mmere waliwo atalina nva Kubanga fetu waka abanga ntetu ina maana nenge mmeri mama ya jiza. Ya genze na hapa kasa na arunda ya uchi. Kati mmeri yunati sohuru njigula ya tukulaji. Kati guwe nyumiri ze mwe chochoina. Mwakambe sawa yeja. Nga usaba katonda talimba. Wanange vintu vinene vyo kusawula. Tebili imu makuru. Katonda talimba. Katonda arwamu okudamu ansa. Amaroga agobaga mati nogangua. Nega vao mangu. Ne katonda talimba. Arwa okudamu. Ne wadamu nkula hili laganya. Wonze laga ne miaka avili mwena. Amarogo. Ngambe miaka avili mwena. Jemba jema zenga asaba. Negana. Ngabi ganyi. Ne katondo kuwa yada. Nizo banga se gomba muntu yina. True. Kati ne gomba kula kubantu benali njagala kola ki. Teri mbeera ya ruberera. I know. Musimu. I know. Katonda ye ansa. Nera nze sinza kugamba nti ndi mulokole ku muzikiti sisigenda yo bakutu sisigenda nze nsinza Katonda omu. Wengena mbasiramu nkola yo bakula Katonda ali ogu. Wengena mbalokole nsaba. Wengena mbakatuli chinsa. Nera banange namu abeddini tembasa mtulekera okwe yawula yawula. Fenne jane eriyeji eriyemu tusinza Katonda omu yekka wati. Okay, Namakula. Pros. Tusibule n'obugambo obw'enjawulo. Nze kyenji okwogera. Mm. Nze tuwongeze ku kudoboozi. Kyenji okwogera. Mm. Ddala eri abawala abakola ebweru. Mm. Temupowa. Temugwamu maanyi. Okunyigirizibwa kuba kungi. Naye temupowa ate temugwamu maanyi. Nekya kyenji okwogera nti tulekera okujajinga abaana abava ebweru nga tebalina kye balina. Mm. Gwe n'odda mu mujajinga. Oyo munafu. Oyo munafu. Taina chamani, taina chasobola. Mm. Muze mumanyo mlagenti njakola ateni. Ojakola osingine kwe chochoina. Checho kache nizo gamba. Kama banku umile. Kama gina tuku umile na ye. Mm. Sigaba namba yo. Baga binguri yao saba nyigile. Pozi ngojua daina chanyonge lako na nzimba. Yechitu agami yoksoka. Na mutegira anti. Chichiri cha wanyonyo di. Ante. Nza hizo utalinyo mwana. Yuchumwa saidiye. Kati mpozi. Kukuta na makulutumuwa namba ya. Kangambe kati ugwenga gwe. Oso kutuno yomu tunogambo na su. Aso kongila kuprosi watu. Hmm. Uyojimua. Naba gendo kuhusumbua. Tuba wa namba yange.
Ero abatemi omugugulitsa didda. Temuli kidira. Temunyigira. Enamba yaji tutubagambye omuntu alagenda tungira ku. Tusaba namba ya fulani. Omalira lina akakola interview ya Muhammad. Olabo jikola mwecho bana nyingirirawo. Nangambe chamulete Uganda kaachirabi. Ekimwogeza Oluganda. Nzoyo we nkomerawo mpaso uyu. Nga muwala. Kati ntandi njagala kijjawo kununa omulundi ogusooka nga mwaba byeyogeredde. Saagala abaana bantandike. Wolu bokola interview nga bajja. Nisinde. Ng'omuntu gw'olaba ngage atwongerako muwe. Tetugaba muntu, tetugoba muntu yenna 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 kyagala tutwongerako ayagala obaze nga we mugambye challenge izo. Naye abaana beraba baba bamanyira bumanyizi. Bagamba ajita tajiwomya. Atakumira mpera abankuumire. Amina nawe abakuume. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.